The Buzz UG omukuti The Buzz UG kwetu chalinga bulijjo baganda baffe abatu goberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenjawulo big up chemukola kya manyi mwe bali nyo kubanga muche 10 de kumukuti The Buzz UG wabula minisa obye kwerinda Major General Jim Muhwezi alina byayogedde ku bomu ezabwa tukide mu kibuga Kampala olunako lwegulo eraga mati ku bomu zino ezabwa tukide mu kibuga Kampala bomu eyabwa tukide wali ku CPS agamanti omuvukono eyategerekesenga Mansour Uthman kubanga yeye tulisizako bomu wali ku CPS agamanti soboko kubanga nti yabadde muntu wabulijjo ngali innocent ngatamanyi nti ebaga je yabadde awese yabadde mu bomu Minisita agamati abatujuba kozesa obukodyo bungi bali mbabantu babulijjo ne babakozesa ne babagamati tugenda kuba wa sente ne bakuwa ekitereke kyotamanyi oba otwala kitereke ki ne bakugamba wo kitwala ne bakubulira destination wo kitwala nga bakugamati waliwo agenda kuchipikinga ngo otusawo gwe mukutuuka awe bakugambye bakubira simu eyo simu boji receivinga oba detonatinga bomu eyo era agamati kisoboka Manisirono ya ndibaya abadde muntu wabulijjo nga tamanyi kuchigenda maso nga tamanyi nti esawo jabadde nayo ebadde mu bomu yesonga lwaki agamba nti abantu babulijjo tulina okubeera vigilant tumanye nti buli omu abeera ku munne tusobole okuba nga tulwanyisa buno obutuju obugenda maso wabula oluvannyuma lwa bomu okubwatukira wali mu kibuga Kampala ekitongole kya police nga kiyita mu mwogezi waakyo Fred Enanga yavuddeyo natukakasa n'agamba nti ababadde emabega w'obulumbaganyi buno babadde batujuba ADF abasinzira wali mu ggwanga erya Congo ne basobola okubanga balumba eggwanga lyaffe erya Uganda era ne bomu eyabwatukira mu swift bus mujjukira bulungi era polisi yavayo netugamba nti abatujuba ADF be babadde emabega wa bomu eyo ne president w'eggwanga president Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo natukakasa n'agamba nti kituufu abatujuba ADF be babadde emabega wa bomu ezo ezabwatukidde mu kibuga Kampala era agamba nti be batuusa ku Jeno Katumba obulumbaganyi mujjukira bulungi obulumbaganyi bwaliwo ku Jeno Katumba era muwalawe yafiiramu obwo obulumbaganyi wabula tuba tukyali awo tulaba amawulire amalang nga galaga nti abatujuba Islamic State nabo bavuddeyo ne beewaana nti be babadde emabega w'obulumbaganyi obwo obwatuuseewo mu kibuga Kampala kati bannayuganda ne babeerawo nga tebabitegeera gavumenti evuddeyo ne tugamba kino ate tulaba mawulire nga galaga nti abatujuba Islamic State be babadde emabega w'obulumbaganyi obwo kati abantu bakyali ku bunkenke bw'amaanyi beebuuza ki ekigenda mu maaso wabula abatujuba Islamic State bagamba nti esonga lwaki batusiza obulumbaganyi ku kibuga Kampala bagamba nti babadde bakola revenge bagamba nti eggwanga lyaffe erya Uganda lyerimu ku mawanga agabadde gatwala amagye okulwanyisa abayekera ba Islamic State mu Central Africa era yesonga lwaki bagamba nti bakoze obulumbaganyi buno nga bagezaako okukola revenge omukutu The Buzz UG kwetu kyalinga bulijjo gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification osobole okubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG amanya MC Morium.